Ochali yo mukwano gwange we natambula nange era bwe kiba bwe kityo nino kusima webali nnyo webalire ddala okukkiriza okubanga okyatambudde n'olutimbe olwa Kals TV bwetyo ne bwetusazeewo okubanga tukutuusaako waka ensonga ennene osobole okubanga bwotyo mukwano gwange ozitegeera n'okuzigoberera bulungi ddala kati katugendeko munda mu ggwanga mukwano gwange erya Ukraine tumale okwetegereza abasajja bakulu be kiweddeko in fact oli agamba nti bibabulidde ku mimwa lwaki gomanyo kuchacha nchana okusagambiza okubadde mu ggwanga lya Ukraine omanye ekyabadde mu Ukraine gwo lunaku olwajjo era okimanyi nti ebisinga ebyabaddeyo tubitegedde nga omusajja amanyiddwa nga Yevgeni Progozini amaze okukkiriziganya ne gavumenti ya Russia n'akakasa nti kale tubitadde ebyokulumba Moscow tubitadde awamawulire we gatandikidde okuba nti gafuluma nga galaga nti gw'omanyi akeetala kabadde mu kibuga Kiyevu omanyi obufubo abasajja ba Ukraine bwe batudde the in fact amawulire galaga okusira ku anonymous sources mu Ukraine baraga nti wabaddewo entuula za mirundi musanvu bufubo meeting obufubo buno nga bugezaako okubanga lwakiri buli yakitinga kwekyo ekiri mu ggwanga lya Russia era nga batubuulira nti obufubo obumu bwabadde butunuulira on the next course of action nti bwe kibanga mu Russia zigenda kutandika okuvugirayo Wagner ng'alemeddeko okubanga bw'ati azindukiriza abasajja wano ffe tukole ki anti bagamba ekiro kiyamba ennyenje eyita ku mumwa gw'enkoko nti bwe kibanga zitandise kusindugumira mu Russia tetusobola ffe wano kubaako nnumba zetukola ez'omutawaana ng'abasajja obudde buno attention yaabwe eri mu kutaasa bukulembeze bwabwe attention yaabwe bagitadde ku musajja owa Wagner awo tetusobola kubanga tuyingirirawo ne tubaako kye tukola abasajja abo ne tubakuba bubi nnyo Achovola banti baatulaze ng'ekitundu ekimanyiddwa nga ekyebba ku muti seba abagagga babadde basitudde enkundi amagye mayitirivu nnyo n'ebyuma ne batuuka seba okubitwala mbu basaleko bba ku muti baliire mu kavuyo eringa Putin atunuulira butya bwe yeetaasa eno ng'abasajja bakulu batandika okubanga bamutakulatakula bamutakuletakule awo kakati nno byebimu ku ebyo ebyabaddeyo obufubo obumu otegedde bwabadde kutunuulira kikye tusobola okubanga tukola okutwalaganya omurasiya mukadde ako ke yabaddemu abamu nga bagezaako okubanga batunuulira mu bufubo buno tusobola kukola ki okuyingirira naddala ranks eza Wagner tutambule wamu nayo nga baagala okuba ku kibapanga nti mu sikwadi zino ez'ebibinja ebitaagala Russia ebyegeza namuuko mukwano gwange okulumba Russia era ne bagende Belgorod ku nkomero y'omwezi ogwokutaano ne mu ntandiko y'omwezi guno ogw'omukaaga nga baagala okulaba nti tukomunikatinga tutya ne Wagner tulabenga tujiyunga ku bibinja ebyo bagatte amaanyi mu bufunze nga baagala okubuukira ekigaali kino muli baakitegedde oba baakirowoozezza nti owa Wagner kati alabika amaliridde agenda awamba obukulembeza bukwate naye tulina okukwatagana naye bwe tukwatagana naye n'ategeera ne contribution y'ebibinja byaffe bino mu kwagala mu kubanga atwala obuyinza tajja kulema kulaba nti eggwanga lya Ukraine nalyo munnange atambula bulungi nalyo kati buno bwonna bwe nkugamba bwabadde bufubu munda mu ggwanga erya Ukraine abasajja bakulu nga bagezaako okubanga batuula buli ddakiika okulaba kye bazzaako kaakati njagala nkutegeeze embeera nga bwetyo mukwano gwange bwe kyagezaako okubanga efaanana kyategerekese abamu oluvannyuma ng'ebyo bitegedde ebyabadde mu bufubo obwo bwonna ababedde banfuddeyo abamu ne basanyuka ne bacacyanca nga bagamba Mukama Katonda kibeere bwekityo Mukama Katonda tuzaliyo omulundi omulala abamu ne bagezaako kugamba tactile supporting Yevgeni Progozini nga bagezaako okwagala okulaga Yevgeni nti tuli mabegawo naye ate nga balina kukireeta kugamba nga kyekwese omanye ekintu kyonna nga tonnaba kutegeera kiggwera ludda wa tosobola kusooka kweggyayo nnyo kati abamu ku bano baavuddeyo ne batuuka okutunuulira ekikolwa ekya Wagner ne bagamba akadde katuuse Putin akadde katuuse atuuka okubanga asasulira ebyo byennyini nnyini byeyagenda maaso n'okubanga atukolako Volodymyr Zelensky ye agenze ku Telegram channel ye n'awandiikayo anyone who chooses the path of evil destroys himself. Nti omuntu yenna akwata obuufu bwa sitaani era bwatyo aba yeesaanyaawo yekka. Nti Putin yasalawo okukola ebikolwa bya sitaani n'alumba eggwanga lyaffe eritamuyinaako buzibu. Kumbe yali yeesimira bunnya obugenda okubanga bumutwala awo n'akuba n'akalulu wululu omusajja agenda anti ng'olwo agamba nti Putin agenda. N'atakoma kw'ekyo ono n'agamba nti laba omusajja Putin how has terrorized Ukraine
Ukraine. Egwanga la Februari fudde kwe gamba obuli ya wakatiro. Banansi natuko kubanga batusa kembira enzibu enyo na echi mugwani de. Munange tumalugenda masu nukubanga tulaba ebyo na lababa bedaba. Lababa imu nda mugwanga ya Ukraine batugamba. In fact chino chigenda kubanga chigwa lelo. Tulaba full scale weakness ya basajabe gwanga la Russia. Era mulindiride mo chaos, pain and problems lie ahead for a country. Nti ebizibu bingi ebigendo gwere gwanga la Russia. Obulumi bungi obujiji mkugamba byonna mu bisubire ebigendo kubanga bigwire gwanga la Russia olwecho. Kakati tulaba wano foreign minister wa Ukraine bamita Dmitry Kuleba yavuddeyo n'asaba amawanga gonna naddala ago agabadde maintaining a neutrality regarding the Ukrainian conflict to forget about friendship or business with Russia. Muli eyo mugamba tetwagala kweyingiza mu lutalo ya ABCD. Kati akadde katuuse mutandika okubanga musalawu wewe mugwa mugenda kubanga mugwa ne government y'omusajja oba mugenda kubanga musalawo okutambula naffe abantu balamu. Ndaba wano Deputy Defense Minister Anna Mariali yavuddeyo n'agamba kino kiwedde. Russia is doomed to insurrection and collapse no matter who leads it. Fede tufudde yani agenda okubira emabega wa bino byonna oboyo wawagunaga tuli Evgeni Obani omulayiri naye kati leero kiwedde. Abasajja bagenda kumenyekamenyeka eggwanga ligenda kakati mu katubagira ak'amaanyi obukulembeze bugenze n'agamba nti chamazima. The leadership Moscow has long based its policies on lies. Nti omusajja gubaita Wagner o Yevgeni Prigozhin Wagner ngabo yabiyogedde nti abasajja balimba abasajja tebanywerira ku nsonga ebisidi balimba kati nono kiyagambye nti muzu okusaba Russia abu jitu bagamba nti babadde balimba bulimbi ensi yonna naye kati oluvannyuma nava Yohana Mariali n'alabula nti kitegeeza ntusaanidde okubanga ate tujje ekigere kugu nteekateeka zaffe ez'okufulumya abasajja ekyo tekirina kutweyibaza yadde bagenda mutuyamba bamusonjole bamuggyeko naye tulina okusigala wano nga tulwana. Kale nno embeera bwetu bwebadde nga tuli munda mu ggwanga erya Ukraine ng'abasajja bagenda maaso n'okubanga mukwano gwange bakyacyanca. Mikhail Podolyaka y'omu ku bayambi b'omusajja manyiddwa nga Zelensky naye yawuliddwa ng'avuddeyo n'agamba nti kakati omukisa gwaffe gumaze okubanga gujja. N'agamba nnyongedde okakasa Mukama Katonda wabuyinza ate Mukama Katonda talimba yakitusuubiza kino kijja kubeera bwe kityo nti sitaani oyo yeyegulumiza eyasalawo okubanga azindukiriza ensi yaffe ekinaamutwala kijja kuba kitono. Ono yagambye tubadde bagumiikiriza ebbanga ddene naye iraba ekyo ekigenda okubanga kisonjola enduli etuuka okubanga egwa wansi nga tetutaddeemu namaanyi mangi tetutaddeemu ifoti yonna eryawo Mukama Katonda oli wabuyinza. Bino byonna bye nkugamba nti kubadde kukyacyanca munnange ebadde mbeera eyabasajja ogezaako okubanga lwakiri mukwano gwange gwatugoberera lwakiri balaga essanyu ery'amaanyi nga bagamba omusajja awedde oyo agenze. Kale tugamba kunga lunaku lwa Yidi fenna kawempe ku ttaano Los Angeles olutambye ensi ttaano y'abakirimaanyi.